Gano amaka tewaliwo osobola gasanga wala mu Uganda. Sikigamba lwakuba ndi naawe. Amaka ge ntuddemu ge maka agasinga obunene mu ggwanga, gatudde ku yiika kumi na? Yiika 11. Yiika 11. Ge maka agasinga obunene mu Uganda. Yiika 11 ze twogerako bye bisaawe nga bw'olaba ekisaawe ky'e Namboole, gatta ebisaawe 11. Bituddemu amaka ag'omwana eyava e Kalungu, atasomerangako ku Harvard University, atasomerangako ku Cavendish y'e Bungereza, atasomerangako ku Oxford. Diguli yo wagikolerawo ey'amateeka? Diguli nagikolera wano, naye kanongooseemu, mukulu Ssentongo. Amaka wadde manene nga bwe mugalaba, naye nga bwe nabagambye wali wammanga, osigala osula mu kisenge kimu, olya essuwaani y'emmere emu, ate nga n'ekisenge osula ku kitanda kimu, nga n'ekitanda okisulako oludda. Emmotoka otambuliramu emu. Era emmotoka osigala otambuliramu emu. Naye nze ate nyina kyenkunyizza mu kuvubuka munnange ali eyo, maybe gwe wonaafuna tojja kutandikira ate ku maka, osanga sente olizikozesa kuba olwawagalabako dda nga naye amu yagamba dda nti wadde nga limu kuba mu maka nga gano capital muyinze. A home is a liability. Munnayuganda munnange wenna akyandaba, wobeera oli eyo nga amaka okyagatwala nga kyabugagga, oli mu mbeera mbi nnyo, kuba amaka si kyabugagga. Ekintu kyonna ekitayingiza wadde okiteekamu tosobola kiyita ki kyabugagga, kuba kati gano amaka nga fulumizaako sente nyingi, Everyday. obukadde nga 37 oba 40 omwezi. Zigenda Kati mu ki? Kitegeeza naye nga kuweera obwereere gayinza okukulema okukola ki? Okuyimirizaawo. Kumaintaininga capital muno yinze, so si maka. Waliwo omusajja yali ku